Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi II awerezza obubaka obusaasira ab'enju y'omugenzi kati Oweekitiibwa Jolly Lutaaya eyafudde mu bulamu bw'ensi gye buvuddeko. Obubaka buno nnyinimu abuwadde Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga awuubyeko olubu lw'ekigere mu maka g'omugenzi agasangibwe Muyenga mu diplomatic zone era ng'asoose kutuukako mu nju okubuuza ku b'enganda n'ab'emikwano. Angambe tegeeza ab'enju ya Jolly Lutaaya nti mbadde mwagala nnyo era mbadde nsiima nnyo obuweereza bwe. Era bagambye nti mbasaaliddwa nnyo era mbasaasidde nnyo. Ebyo bigambo bibi nnyini Ssaabasajja nga bwe yabibadde. N'aŋŋamba nti wadde onoogenda okuziika naye obwo obatuuseeko bwa ab'enju. Awo nno Ssaabasajja Kabaka antumye nnyo okubala n'okubasaasira n'okubagumya. Ndowooza ekikubagiza ekinaasinga byonna kwe kumanya nti omugenzi obuweereza bwe Kabaka abadde abusiima nnyo. Ku lulwe owa Mubuga omugenzi amwongeddeko ng'omuntu aweerezza Kabaka we obuteebalira wakati mu kwewaayo era ng'ebintu bingi ebirabwako olwaleero ebirimu omukono gw'Oweekitiibwa Jolly Lutaaya bw'atyo n'asaba abantu obutalindirizanga kintu bwe baba nga bateeseteese okukikola. Jolly Lutaaya mumanyidde emyaka 30 okuva nga ndi mulenzi muto ddala nga ne Kabaka tannatikkirwa, naye obuweereza bwe eri Kabaka bwe bwamumanyisa. Era mu myaka egyo tutambuza emirimu mingi egy'ekitiibwa egy'omuggundu mingi nga yagiri mu mitambo. Era ntegeezezza ababadde mu nju waggulu nti ebintu bingi bye tulabako mu Buganda leero birimu omukono gwe ogw'amaanyi. Mwe abalina emirimu emingi, emirimu gino gye gitulemesa okulambula bannaffe kubanga mbadde muzannyisa ne muganjala kujja muli wooteri tuli ebintu. Tyoludde oludde muzzukulu kubanga ab'eŋŋonga ebyo balina bannyaffe bye bazaala, bajjajjaffe bye bazaala. Ekintu ekyo tukisalira amagezi mwe abalina emirimu emingi. Naye naawe omuntu omulala bw'oyo n'ekintu ky'oyagala okukola kikole. Olweggulo lwaleero wategekeddwawo ekitambiro ky'emmisa mu makaage gano ekyetabiddwako Maama Nnaabagereka Sylvia Nagginda, Oweekitiibwa Robert Waggwansibiri omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika w'Obwakabaka bwa Buganda, omumyuka w'omukubiriza w'Olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Ahmed Lwasa eyaliko omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Emmanuel Ssendaula, baminisita abaliko n'abaawumula n'abakungu abalala mu Bwakabaka bwa Buganda. Emmisa eno ekulembeddwamu Musinyori John Wynand Katende Oweekyoto e Namugongo ng'ayambibwako Father Lozias Tamale omwana mu maka gano. Obudde buno bwe tulimu bwakwaniriza balanzi n'obubaka bwabwe, bwakwaniriza Yohana Batista n'obubaka bwatuwa. Bwe budde Oweekitiibwa Jolly Lutaaya Omukama mwamuyitidde. Nze ali wano ne bakabona bannange era mmanyi nammwe mujulira omugenzi ono abadde tayawukana na ddiini ye ate nga bagimunywerezaako be balanzi be, afubye nga bw'asobola ensi eno nga bw'efaanana. Bw'abadde ayogerako eri abakungubazi Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa, omugenzi amwogeddeko ng'omusajja abadde omukozi yateebalira eri Obwakabaka n'eddiini ye ey'Obukatuliki. Buli abadde amumanyi abadde alowooza nti asinga kukolera Kereziya, asinga kukolera Bwakabaka, asinga kukola bizinensi. Kubanga buli kyabadde akola abadde teyerekaamu. Era twabadde eyo nga tuteekako Owessiga Masembe, nga ntudde n'Oweekitiibwa Muliira, Peter Muliira yakola naye mu cabinet, n'aŋŋamba nti bamuyitanga tingatinga ng'ekiganye kyonna gwe bakola ki gwe basindika. Abadde wa kisa nnyo era abadde musaale kubanga Obwakabaka bwaddirawo ffenna tumanyi tewaliwo nsimbi wadde ndimuwanika era tezimala. Oweekitiibwa Nsibirwa era agambye nti ono akwatiddeko nnyo abavubuka mu nsonga ezitali zimu wakati mu kuweereza Obwakabaka nga ssaamu obudde ensimbi n'ebintu ebirala. Yali musaale nnyo n'abalala okusala amagezi, tutandikewo kino tutandikewo kiri tulabe ng'Obwakabaka bubeerawo olutentezi ate nga buyimiriddewo. Naye nga takoma kuwa magezi, ng'awaayo obudde, ng'awaayo n'ensimbi.
Owekitiibwa Jolly Lutaaya yali minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Buganda era mu kumwogerako Owekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ategeezezza nti ono yali musaale ennyo mu kuzzaawo embiri z'Obwakabaka mu bitundu bya Buganda ebitali bimu okussaawo leediyo ya Ssaabasajja nga kugasse n'ebintu ebirala byakoze ebirabwa n'ebitalabwa ebigambo bye tebyawuse nnyo na bya Katikkiro w'ekika ky'Eŋŋonge Edirisa Kitandwe. Ng'olubiri luno olw'ekkololo lwali lubi nnyo okusobola okuluzzaawo n'okuluteeka ku standard ge yaliko. Olubiri lw'enkoni lwali lubi nnyo era twakola ne Oweekitiibwa Jolly Lutaaya okuzzaawo twekobe nga baamagye baakamala okuvaamu. Oweekitiibwa Jolly Lutaaya, Jolly Lutaaya akoze emirimu mingi nnyo naye ekinnuma kiri kimu ti Jolly Lutaaya yandigenze ng'asiimiddwa mu buntu n'aweebwa ekirabo eky'okukola omulimu gw'akoze. Kitukola bubi nnyo okuba nti twebaza abantu nga bamaze okuva mu nsi. Tuteekewo sisitimu eyo so nagisaba dda. Tuteekewo sisitimu ey'okwebaza abantu abakoledde Obwakabaka. Kiyamba bano abaliwo okweyongera okukola obulungi nekiwana amaanyi abo abatannaba kujja kukola. Kimanyi bulungi nti kati abadde Katikkiro w'ekika ky'Eŋŋonge okumala emyaka egisukka mu abiri. Kati olwaleero nga ndi Katikkiro. Okuviibwako musajja abadde asinga otuwa amagezi otuwabula okututeekateeka buli kiseera nakuba ku kitogi nti ogenze bubikola kino tuli mu kaseera kazibu nnyo. Oweekitiibwa Jolly Lutaaya yafa lwakubiri ssabbiiti eno era abaana nga bakulembeddwamu Mukomazi Lutaaya bagamba nti tebagenda kuleka mukulu lw'ekitaabwe gw'alese kukoma nga baweereza Obuganda n'abantu bonna ababadde beetolodde kitaabwe. Olunaku olw'enkya wategekeddwawo ekitambiro ky'emmisa ku lutikko e Lubaga okwongera okumuwaayo eri Kabambaggulu nga waakuzikibwa ku lunaku olw'okubiri e Jalamba ku luguudo lw'e Masaka wabula nga mu maka g'omugenzi wakumiddwayo olumbe wakati mu bantu abakyeyongera okweyiwa mu maka ge. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Agesigika.